Gende ku kibuuzo ekyokusatu era omukyala n'ava Sauda agamba nti omusajja yawasa omukyala n'amuwa amahari ga nnyumba naye baatuuka ne bafunamu obutakkaanya n'agimuggyako yagimuggyako era n'agimugjamu mu nnyumba omukyala kwe kusalawo amusabemu ssente n'amugamba mpaamu ssente bwe ziti omusajja n'amugamba siziina omukyala n'amukendeereza nako kati namugambira ddala nti sigenda kuzikuwera ddala siziina kati omusajja ono bw'afa nga tawadde mukyala mahale ge alamulwa atya era edduwa ze bamusabira zimutuukako Allah azanukula oba nedda amahale gakakata n'ekimu ku bibiri kasita obikola gonna ge muba mukkaanyizaako kasita wegatta n'omukyala gonna gaba gakoze eki mu bungi bwago oyina okugamuwa almusamma fi laqdi ge mwakkaanyaako negoogerebwa ne gawandiikibwa nti nkuwadde nyumba nkuwadde doole omutwalo nkuwadde motoka nkuwadde hijja nkuwadde umra gaba gakakase oba bilkhalwa kasita mweggalira mu kisenge gaba gamaze okukola ki okukakata era omukyala wa ddembe okugasaba bw'ogalyaza amaanya nam ku lunaku lw'enkomero ogenda kukola ki gasasula ekyokubiri omukyala oyo wa ddembe okutwala ewa kaadi Sheikh Salim Bosa akulamule Sheikh Salim Bosa wali ku majlis al-ala mu sharia court naga ono nam twakkanya amahare bwegati naye yaganzijeeko era kaadi ayina okukola ki ilzamuk yamba mu Luganda okukaka nam ogamuwe bw'otagamuwa kaadi waddembe okukola kyaba asazeewo okole ki osobola okutuukiriza ekirala nga kikulu nnyo amahare etteeka lya Allah wa atu nisaa nihla ngawa amahare gaabwe nga tteeka kakafu nam famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna farida kyonna kimuba kasita mwegadanga mubawe amahare ga teeka lyani lya Allah wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd Katonda yavumirira bw'oyagalako omuntu eddiza amahare aga ogatwala otya nga mwakola endagaano ogamuggyako otya akalidho enzito Katonda gye yafa tokirizibwa kutwalako kintu kyonna wadde ekito naye bwe mukkaanya bw'oba tonnagamuwa mukkaanyiza omutwalo gwaki gwa ddoola oba tonnasasula kuba muyinza ogwogera naye n'otagasasula naga kusaliddeko abeera ki waddembe mukweyagalira nga takakiddwa kuba eri hakki ye n'olwekyo oli waddembe okumubanja amaharego era bw'aba tagakuwadde bw'afa mu mali eyo hakki ya muntu getusooka okukola ki getusooka okugyamu nga tetunnabala ki tetunnabala maali y'abasika nam tetunnawa basika maali yaabo